Omusajja oyo omukala omusajja omugerengetanya endongo y'ebiseera ebyo yali nga yakusiiba njala emmere bafumba kimu mu woteeri mukwata bakukinga mu woteeri ne mulya naye nga Yiga tagisiiba nga watuwa ku kyalo alina amagezi gonna gayiye abantu. Yiga y'omu ku bantu abaali bakeddeko ne baba nga bafuula n'obutambaala bino obutambaala ebisubi yabifuula obutambaala n'abeera nga agerengetanya nga tuba tutambula naye nga sente era ez'okulya aba nazo nga ne b'omusanga n'omuga mwana siyimiridde nga olukumi ebiseera ebyo baali luzitowa ng'aba nabo kati ye yali musajja mugerengetanya kati bw'atuusa wano by'obusumba simwewuunya nnyo olw'ensonga agerengetanyiza n'asobola okuba nga omanyi okuva ku muntu nga teyasoma ng'alinga kiweewa naye nga obwongo bwe busobola okumanaginga ebintu bino byonna n'emirimu emirala egy'ebweru ogamba ng'asobola okukuuma abantu nga abadde muntu w'abantu ng'ate tayisamu bantu mu maaso. Omanyi omufu tayogererwa bibi kitegeera naye bibi bye kubange nze nga bwe ndaba bibadde bitono kati n'olwekyo nensaba buli abadde amulaba obubi nga awulira bubi amusonyiwe. Kati gwe munnange omusumba omu obadde ng'omulaba bubi sala entooli gwe tolijja kufa sala entooli Yiga akole ki omuwonye si kya bubi si kya bubi. Naye nze ngoyo abasumba banenengana nja kubeera oluyimba lw'abasumba kwenenengana Yiga yadde afudde naye bijja kuleeta ebya vidiyo ng'ayomba nga naye ayomba ne Ssenyonga ng'ayomba ne gundi ng'ayomba n'abalala nga bayomba bonna ne babugembe bonna nga boogera biboogera yakuba oluyimba nja tuleeta naye endiga tebaziryowa bwe batyo wabula nze kyenneewuunyisa kati ye Yiga ebyo byabikoze ki abimazi kubasabira busabizi ekkanisa yaabwe egende mu maaso mpozi era kyendowooza era abadde bagiwanyisa tebasobola kulekeraawo bajja kugiwanyisa naye ebyo si nsonga kuba Katonda era yakola ki yasembayo mu ebyo byonna byonna. Era nensaba omusumba omukambwe ennyo abadde ayombesa Yiga musonyiwe kuba kati ekisooka oli musajja mukulu olina osonyiwa kubanga omuntu kasita tukula n'ova mu by'obwana n'odda mu by'obusajja n'ova mu by'obusajja totuka okuyita nti gundi jjajja n'olya nga abaana batandise okuyita jjajja omanya nti gundi okuze weyisa ekikulu no problem mubeere bulungi buli owe emyoyo gyammwe. Nze manyi bulungi nti ekkanisa kati nno mwesimye baabakulawo ebyaffe tebanagana kutukulawo nnyonta etulumira eno sikyalina nawe nja kutwenge nywa mubba ebbaala zonna nsibe naye mwami pulezidenti emirirwa ku bulago buno ennyonta. Kati nga gwe yalaba ku Yiga nga akyali ku bbandi atuuka atya okuva mu bbandi ayingire ebyokusumba atandika okuyiga? Ate nno okuva mu bbandi olowooza ebyokusumba olowooza bijjamu bibyo. Yiga oyo yabeerako omusawo omuganda yagerengeranyako nebyekisawo ekiganda ebyo olowooza ne bigaana n'ajja n'atandika obulokole. Obulokole yabutandikira si wano oba naakulabye ne bavaayo ne bajja wano mpolampola. Ebiseera ebyo kaali kangoba nnyo kubanga nabeera mu mwaka gwa 2000 awo natandika ekkanisa wali ku muyembe wansi awo yatandikira nayingizaamu ebinnyimba afuna abo bannabbi omukazi ne bayingizaamu najja nga bayingizaamu abo. Omanyi okuyimba bwe kubeera abantu banguyirwa okujja yagenda okulaba nga kuba mugerengetanya yagenda okulaba nga ebyennyimba ez'eddiini zokka tezisobola kumala kuleeta bantu bwangu n'ayungamu katemba n'ayungamu emizannyo n'ayungamu kadongamu n'ayungamu biki ekkanisa nebyekola era kubeera tujja wano ewa Pastor Yiga nga tuyimba tujja wano tuyimbiramu abantu ozze kusaba naye nomala n'oyimbiramu kiki n'oyimbiramu ku bantu ekitali kibi ennyimba ezensi abantu olina okubazza eno n'obazza eri kati wano tuzze kukungubaga neera nze nnyimbye mu olw'ensonga.